Ekitabo abantu mwe bawandiika obubaka obukungubagira eyali nabakyaala ba Bungereza, ekitabo ekyo owookubiri, akulira kampuni ya Vision Group Don Wanyama, akitutte ku kitebe kya Bungereza wano mu Kampala okukikwasa omubaka waabwe mu Uganda, Kate Airey ng'awerekeddwako amyuka omukungaanya wa kuntiko owa Vision Group Felix Osike. Wanyama annyonnyodde Kate ekyateesaawo ekitabo kino abantu okuwandiika mu bubaka bwabwe. Kibakutteko nga kuyinafudde era gwe mukimanyi mwagala ba Bukedde abasoma amawole gaffe ga Bukedde tunamwalaba nga headline zaffe zonna ate nga zitunda nga era abantu ekyakkwini kibakutteko ne tusalawo nti tutekewo ekitabo kino ekya condolence ku ofiisi yaffe abantu bajje baleke obubaka. Okusinziira ku Wannyama, ekitabo kyasibwawo olw'omukwano kwini gwe yalina omungi eri eggwanga lyattu nga kino kyeyolekera ne mu mwaka gwa 2007 bwe yasalawo okuteekera wano olukungaana lw'amawanga gonna agaliko mu lusere lwa Bungereza kiyita ekyogamu. Kwini yajja mu Uganda emirundi ebiri, emirundi egyo gye yajjamu Uganda yafunamu olwasooka yajja mu 54 1954 bwe yajja kulawo damu yaffe eya oil kati gye tuyita nalubaale. Yaddamu olwayasembala okujja wali mu mwaka gwa 2007 bwe twali ne kyogamu. Ambasada Kate asimye Vision Group olw'obwagazi bwe yalina ku kwini ne bannayuganda bonna okutwaliza wamu ng'ekitabo kino bakukisitula bukolokolo kitwalibwe eri famire y'oli olulangira e Bungereza. Just to realize that a woman who meant a huge deal to the people of my country also meant a huge deal to the people of yours. And that to share, you know that to share grief makes that grief somehow lighter. Ayogedde ku nkolagana eri wakati wa President Museveni ssaako ne Bungereza okutwaliza wamu ng'abadde musaale mu gatamawanga ag'enjawulo. And I have to say, in terms of our experience, both as the British High Commission, but also as for British people here in Uganda, that warmth is phenomenal. And I've served in a lot of countries, and Uganda, it's right. She was absolutely right when she said it is those human traits that Ugandans have that will carry your country through and ensure that it achieves its potential. Akasiza ng'enkolagana y'amawanga gonna agali mu lusere lwa Bungereza bw'ejja okugenda mu maaso. Wanyama oluvudde ku kitebe kya Bungereza yolekedde ku kitebe kya banka ya Finka ekololo gy'asisinkanidde abagikulira okubabuulira ku ngeri gye bayinza okukwataganamu ne Vision Group mu nzirukanya y'emirimu nga bakozesa emikutu gyayo egy'enjawulo okutuuka ku bantu bye baweereza. So anyone who is like a institution that is really seeking to reach out to Ugandans across the country. I don't think there's anyone who offers the kind of platforms and ecosystem that we do. Bafinka Uganda bamaze emyaka 36 mu nsiike nga bawola n'okutereka ssente z'abannayuganda era nga basinga kutunuulira bamufuna mpola. Kulira banka ya Finka James Onyuta yeebaza Wannyama olw'enkolagana etandikiddwawo wakati wa banka yaabwe ne Vision Group era ne banyonyola n'empeereza endala ze batuusa ku bannayuganda. There is a thinker that is not just credit, he's doing quite a lot of services, payments, deposits, and so many other services. And I think how we can do that with you reaching the type of clientele we serve. Robinah yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.